Nga nfuna mwala awo, nga nfuna kaveera. Nina akaveera kenalonda, nga nfuna kaveera, nga nyingiramu, nga nyambala. Bwe nkambala nga nkwata ku mutwe, nga neebaka. Ku mayembe wenyini nyini awo? Ku mayembe awo waliwo omwala awo ngodde wa Maria Kyawo. Kati waliwo just ekyala, just bwekiti, naye nga bakiteekamu bipayipo. Nga neebaka nga obudde bukya. Jjukira sente kakutiya, naye ebanja. Ola kyegamba. Olina ogigabirira, olina okulya. Ate jjukira naye ebyekyalo obimanyi, ebyekyalo bw'oli akantu bwe kati, olina kulya. Wali ojja teweetekayoko ku mmere yo? Mpozi njukira najja n'obukupa bwange. Nakyali wange yajja nakamyu. Najja n'obukupa oba bwalimu nga busatu. Nali nabuvumbika. Kati nembusa mugundi nabo nabulira mu takisi. Jjukira takisi buli yakuba bweti ebinnya, nga naye kakutiya abanja. Kakutiya abanja. Sokera ku makya, kakutiya abanja. Ku makya kakutiya abanja. Jjukira sente zikendeera kati. Nzirya ziggwawo. Nzirya ziggwawo. Olunaku ziri mu meka ziwakamala esite? Zaali nga bbiri. Jjukira kati awo nali nzuddewo nga ŋŋamba, ne bwe nga nenoonya nenoonya, nja kukomawo nkole ki? Mpowe awo. Kati ntuka ndaba ensi ebizze. Kati ŋŋenda ku poliisi yawe Nansana. Mbagamba, bannaaye, nabadde nsinya maama wange gundi, naye banne banzibyeko sente zange zonna, naye mbeera wa, mbeera gundi. Mbagamba mbeera Kiboga. Kati banfunira baasi, banfunira coaster. Kolo nasula awo. Kati waliwo abatraffic nga bakola maaso awo, nga bakava ku poliisi awo ebiseera ebyo. Manyiwawo era bakyabeerawo. Kati nga bakola awo, bwentu ne banyimiriza baasi, nensula ku ssaza. Najja nyimirira okuyimirira, ssebo. Mu baasi? Anti ya obimanyi, ne bansuula awo. Jjukira kati omusajja nga ate eri saamusiibula. Oli omulaalo? Omulaalo nga saamusiibula, naye nga munyiivu. Nga munyiivu? Nga munyiivu bitya. Kati awo nzirayo, kati ngamba kangende waka. Kati ntambuza ebigere, sebo, distance gyotambuza ebigere okuva ekibuga awo ngaotuuka ewaka, walinga okuva nga nga Namayumba. Allah, nogamba sina kyakukola, kankuutewo enfudu. Nkajoga. Jjukira kati ffe eri mu kyalo tosobola kubula kyakulya. Oba otambula bwoti nosanga omuyembe, oba otambula bwoti nosanga ekikajjo nomenya. Ntambula, ntambula, ntambula. Ate kati n'emisango nga naye waka gyegiri, wavaayo waka tosiibudde, walagawa, biki biki, kisobola kyegamba. Naye ŋŋenda ntandika obulamu mpola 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 mpola. Ewaka kati nga ewaka eyo nga muzeeyi nga mbeera nnyo kati ng'ate bwe nzira ewaka, waliyo mukulu wange bali bamuta Kadija. Kati bwe nagenda waka nze bwe nti, ate nze nbanziza mu kibira okuuma enkima. Ate enkima ng'ozikuumako otya olwo? Anti kati enkima kujja kubba. Kati muzeeyi yali mugundi mu forest. Kati ng'alinayo ebitooke. Kati nga ate ono mukulu wange ye gwe yateeka muntu. Kati ze bwe najja, oli n'amuggyayo n'akola ki? N'ateekayo nze. Kwegamba embeera ng'eri awo yazaala. N'ebyokusoma nga biri awo tebitegeerekeka. N'obivaako? Nembivaako, mwana, biwanvu. Kati kati tusooke tudduke ddukemu speed, kubanga tukyakuyina, tujja kujja twongere onyumya emboozi y'ekibira awo, enkima ozikumi na biki. Kati e Kampala okomawo ddi? E Kampala kati awo mu process y'okukuuma enkima, kati nzija nziba amatooke. Wefudde enkima. Ng'olutooke nolya mmeka? Lya 3000, naye nga jjukira forest nga ettooke ettooke liva wansi paka wano. Nga tegeera gamangu. Kati nzija ntandika okubba amatooke. Obagawako oba gamulala? Nziba ga muzeeyi. Jjukira yali yalima forest nga ovunuka n'olusozi. Nziba amatooke, ŋŋendeyo. Kati nga ngatema, nga bwe ngatema making sure nti n'omugogo nagwo ngugjewo, ate nkasuse mu kibira. N'ekitooke kyennyini n'okitemera? Nenfuna enkumbi nenkisimayo. Okweka bujulizi. Mwana. Embeera yali yakupambana. Kati nziba amatooke, nziba amatooke, nziba amatooke. Kati nziba amatooke, kati bwe nziba ennyo amatooke, kati jjukira nga nsebya akasente, biki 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 biki, n'ebikajjo nga nzibayo, nentwala ate mu tawuni endala. N'otundira eyo. N'emmwanyi nga nziwulula mpola, mwana. Nenkoma singa muzeeyi yakusanga ddala, yandibadde miwunyo. Yansanga busanzi nga nsiika mberenge. Jjukira nze nakola, mama omuto yali wakati, mama alina engeri gyatuyisaamu. Kati nga ngenda omukiro nensiika embere, naye mwana, ebiwamu. Kati tuveeyo, so kasi okyali omwezi tujjawo. Tufunako nsuna mbozi ewaka baaba. Naye ndala. Endala kati mpezaamu emitwalo oba gyali kwena kwetaano. Ngamba muzeeyi, taata, mbadde njagala, mbadde nkusaba ompanjikire ndagiro ya maama we watuufu waali, ntuufu waali. Kati muzeeyi ate biki biki, omukazi biki biki. Kati ngende wa chairman. Juka chairman yali taata wange naye omuto. Okukyalo eyo. Kati mugamba, taata, njagala ngenda kunoonya maama. Naye taata yagala kuŋŋamba wakolaki, waali. Ono omutima gwa mama gukuluma. Gunnuma, njagala kumulaba kuba zinakula nga simulabi. Naweza emyaka kumpi 15 nga sinamulaba. Aba bawola akyegamba. Kyokka ti wano mama ali ewaka naye alina embeera. Embeera gyateekawo nga obimanyi ba step mother. Naye ne step mother bange mwebaza ensonga yanjigiriza okukola, nga twali mulimu gwe sikola. Kakati batuza meeting, alagirira biki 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 biki, kati ampayo n'ogumu ekitundu. Chairman? Muzeeyo bamusa akaziso, nampayo ogumu ekitundu. Kati awo njiri bwanzija muga ngenda mu paaka wa taxi. Tewali yakuleka. Tewali kundeka kuma. Kati kati waya taxi bayaye nyaabo. Omugamba ngenda, nagamba we wano tutuuse, kumbe tonatuuka. Mugamba ngenda mu taxi, mu taxi park ewali emmotoka ennyingi. Waliwo n'ebizimbe ebyeweese. Waliwo ebizimbe ebyeweese byetoloddewo weebi. Olwani yagamba nti wali ebizimbe ebyo? Olwo nga mbiwulira, nze nga mbiwulira nti ate nkulimbe, nze nga mpulira mbu ennyumba bagizimbako ennyumba endala waggulu, n'endala waggulu, n'endala waggulu. Kati naye nga era mu takisi najjanga bwenti ekino gyeweese. Kati mwana, so akati nantuusa ali wantuusa, nemuga ngenda kuza entebe, ntebe Kigungwe wa Saalongo Omukasa. Nagamba ewa Saalongo Omukasa nsimanyiiwo. Wa taxi. Otuuse mu Kampala. Mu Kampala. Tewalobamukawo sate sekendi? Aa. Ng'otuuse mu Kampala wali emmotoka ennyingi. Nali mugezigeziko, olwokuba nali mbaddeko mu tawuni y'ekibuga, nga mpulidde ababbi mwe bali, biki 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 biki. Kati nga empale, nga natunga empale munda, nentungirako akasawo munda. Mwotadde amajago. Ogamba tisi oli nfa. Nga nagitunga nampiso. Kati nga ntakalimu, kati nga oyina omulimu gw'amaanyi okumala okunyambula okugimusa. Kati so kati awo neŋŋenda neŋŋenda. Kati watakisi agamba tamanyiiyo, olwokola otya? Kati wa takisi ekirungi anteeka ku gundi, ku takisi zewa z'entebe. Muga ŋŋenda ntebe Kigungu, nanga ansituka Kigungu, naye ŋŋenda kusaba kuba eryokolaki. Erigendayo. Erigendayo. Akusaba sente mmeka olwo? Abula. Oba sijja tozijjukira? Kulimba, oba zaali 4000, oba zaali 4000 oba 300, awo sijjukira bulungi. N'ozimuwa? Nenzimuwa. Jjukira nali mugezigezi, ngaera ezimu ziri eno ndazi. Kati olwo ntandika ŋŋenda biki biki, ntuukawo. Wajja n'engoye? Mukaveera, mukaveera ssebo. Nkwatira wano. Kaveera kaali kaseera kyomanyi. Kaali kaye Ka kaye green. Oba green, buno obwegundi wano nkwatirako wano bwoti. Buno obwedda, bino ebyedda. Mbitegedde ebibeera byedda. Ng'era bweraba omuntu nga ntunulira nnyo nga nkwatira wano, angamba kati Omugolewo. Abatakisi, jangu jangu mwenu, jangu mwenu, jangu mwenu. Nga sigenda, nze ndi wa muno. Ojjukiza firimu gye twalaba bagiyitanga Sophia in Lagos, yajja nekiveera kye. Aha. Kati ate jjukira fe batukuza nga bw'osanga omuntu omukulu olina okufukamira n'omubuuza. Kati nasanga okuzibu. Ng'ekampala oli abantu abakulu bangi. Nga bwena bono nga tunengamba oba ono oba amanyi taata wange Ng'ofuka. Ne mwana mwana ebizigwe. Kati olwo kati Daida obuuza abantu nga bameka? Sijjukira kuba ne mu taxi nasooka fukamira nga nninnya taxi. Bane mwasi bane erwa kati nno nze ate nno nga sobola kubuuza muntu nti mwasiye mutya. Ebadde maama. Ebadde taata. Ye ono ono avaawo. Ng'omuntu akutunuulira bw'ati. Alo, alo. Ah, mwana. Kati awo ŋŋenda ansula ku stage y'Entebe, waliwo ne kalitunsi bya side awo. Biki. Kati waliwo abasajja ba boda. Tegeeza sibbanga teno ogamba stage taxi wali kalitunsi eri ye Usaafi. Ah, sibbanga panvu nze nga nzudde mama kuba nze nzula mama nga maze okukula nga nkuze nga musajja mukulu. Tagenda okujja nga ne Usaafi bagiteekawo. Ah, nga weeri. Wano juzi wano nga weeri. Kati ntuuka awo kati mbabuuza bannaye ŋŋenda ewa Ssaalongo Mukasa yanzaala mmange mange gundi ne gundi naye kati waliwo muganda wange bamuyita Kajoba biki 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 aga Ssaalongo Mukasa gummanyi oyo mugenzi yafa ne mbagamba oli mulamu. Ai, kati alina n'akamotoka bwe kati bwe kati bwe kati agamba nze gwe mmanyi yafa. Kumba akaseera koyogereramu. Ah, Bambi yafa dda. Seera bambi yafa dda. Kitegeera. Kati owa boda ngamba tula tugende tugendeyo bw'abanga si yoyo Nga tugende wala. Nga tugende wala oba nja kukomya wano eno. Nga tugenda kati nga tutuukawo. Najjuka nze nga nali nkikoti nze nti waliwo omuti gw'omuyembe, omuti omunene nnyo. Nga taata kye yagamba. No, navaawo kale nga ngula Oli muto. Naye nga ngula kuba gwali wano eno. Ewaka. Kati kasayidi eri waliyo obukupa biki biki ebyo. Ng'ate nga mmanyi era namugamba kati nga wetuwetera okugenda ewaka nga waliwo akati k'amapeera. Namugamba ye gyompesezza kati wali muti gw'amapeera n'omuga gwe naye. Kumbe emyaka 15 emabega by'olowooza. Ebintu nga byakyuka dda dda. Kati nno munne tutuuka. Tubuuza Kajuba, kati twatuukira Kajuba kye kirungi. Nga, akati munne nonyako munne wa Ssaalongo Mukasa biki biki, omwana ono biki. Agamba, Ssaalongo Mukasa gwe gwani? Ne mugamba nze Juma, nze Musa omwana wa Juma. Aga, iye gwe Musa. Kati awo. Essanyu ne likugaana. Ah, ne ŋŋamba oba basezi, jjukira ewaffe. Ena tuba ayituleke. Emboozi tuyinza girekeyo abasezi. Omwana yayimba omusezi mutumbi. Gwe. Kaliisizo. Sebe emboozi tuyinza gireka. Ekiri eyo. Ekibuga eyo. Byampuna. Ekibuga tukole emboozi y'abasezi. Nze mbatwala. Manya be bali abafuuka engo. Ne bagamba omuzeeyi oyo. Ah, tanyigira Kasambya, ne bagamba omuzeeyi oyo. Ate ffe juzi twagenda juzi n'abaana twatugeze kukola. Twali Kasambya wabula obutera awo. Twatuuka omwana agamba kale mmwe tugenda kubalya. Kwegamba anyway ebintu byayo. Bya njawulo mukko. Nti bw'olaba omuntu oba simanya ng'oyingidde munda eyo n'ajja ng'oba alina akasubi oba biki tomugiza kakkoonako. Kuba bakakoonako bw'ati bamala kakkoonako giba giwunye. So wakati ntuuka awo maama yali Omwana yakusanyukira n'otyamu. N'ogamba ono agenda kundya. Oba beberi ng'ewaffe. Kati awo tugenda. Jjajja yali waali ewaka, jjajja mukazi. Jjajja musajja Jjajja musajja yafa, kati tutuukawo. Baga, naye ono Musa omwana wa Juma biki biki biki. Basanyuka awo. Biki kati maama yali taliiwo. Ne nakasa eno ensi si nnyangu. Nze mmange yatuuka, nafukamira wansi n'ambuuza. Nambuuza. Nambuuza mbu era bagamba ati tumuleke mama Niiko. Nafukamira wansi n'ambuuza, era Bamuyita ddese- mama Niiko. Bo ndi bamukazaako eyo. Wakati nze mukulu wange ye Khadija. Kati nze gwe nze kati nkuddako Niiko. Yabazaala basatu. Naye kati abalala gye bali, bangazaala mu basajja abalala. Akati nafukamira wansi n'ambuuza, badde ssebo nemuddamu. Nga naye tomumanyi. Nange nga simumanyi, nze ndaba mukazi, ne twebaka. Ne bukya ku makya, ne bamubuuza oyo omumanyi? Agamba, era ku makya ajja n'ambuuza. Eradde ssebo. Eradde ssebo. Naye, Kati ne bamubuuza oyo omumanyi? N'agamba simumanyi, ndaba musajja. Maama we yakwegaana nga takumanyi ndaba musajja. Simanyi ndaba musajja. Mwana. Wawulira otya? Empozi yawe tonnamutegeera. Nange sinamutegeera. Maama aliwo. Maama aliwo. Kyobula mwana kikutta kusooka kulaba ku maama watuuse gulu tonalaba ku maama. Kyobula mwana abakyala bonna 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 balage nga abaana egundi. Abaana bazadde baabwe naddala bataata bano batwala abaana ne bamaama batwala abaana. Mwana kikulu n'omulaga taata we ayinza omusangayo n'amukuba ebiko. Olaba taata we ebikonde mu site nga tomanyi. Anti era bwe kiri. Dogo osanga omusajja n'akumanyira avuga takisi n'ogibuukamu. N'omukuba n'omukuba kumbe oli ku muzeeyi wo. Kumbe oli ku muzeeyi wo ogenda ogenda mu kyalo okumanyagana. Ng'olaba wakuba taata wo. Omwana yali anzitidde ku street oyo esite. So mwana bamugamba nti oyo Musa nti Musa owaabwe nti Musa mutabani we. Nasooka n'agwawo keekigwawo nengamba yoyo maama nange nabanga mukyalo nze nga ndaba n'omukyalo akyali muto nga jesi nga ndaba naye nange nakyewuunya so nasooka naawo netunyumya biki biki nemugamba naye lwaki wali tonnoonyako simanya muzeeyi wammwe yakola biki batwala mukyalo eyo biki biki ng'emboozi mpanvu dda mu kunyumyawo kati awo bwentyo awo kati mmala nkomawo e Kampala mala nkomawo e Kampala. Ate kati ewa maama ovaayo otya okudda essimu? Kati ewa maama nabeerayo yalinga wiiki ng'emu olwo nkomawo e Kampala nzija ngenda kati mu kyalo ntandika ebiri serious. Mu kyalo eri? Ya nzija ngenda mu kyalo ntandika okulunda ente. Ng'olwo banyumiza n'okunnyongeza. Buli nte ya 15. Ogwali ogumu ekitundu okubisizaamu ogingamu ebiri. Kati obuyana obuto nga bwa 5 ng'ate obuyana bwamala okukama ente babugoba mubugoba ne bugenda eno ewalala nawe kati nabo ng'olina obulabirira bw'osobola okuwa amazzi n'oleeta nzino enkulu n'obugalya kati awo nkomawo nnunda nnunda naye ndowooza ngikuba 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 awo aleka kirabu ate bakumanyi n'okumanya kati kati nga batandise okuntegeera naawe ngera ku mulyango nzija kati nga ntandise okukola obuviiri nzija nengamba nze gundi mumuleke oyo nga tebakusasuza azize kuba mwana gumanyi gwabantu nga kyebagamba ntandise nange okuwanika ebbango kayimba kikumayiminga ebiseera ebyo. Mwalimu amaka, mwalimu ettaala, mwalimu sigino. Gwe sigino eno. Ate nno eno eno sigino, waliwo sigino era eyasooka enkadde. Mpale nnyimpi. Awo baaba. Osabula. Nga gundi zigenza okujja piti piti. Ng'awo shayi ng'awo. Nawe kasho okwogera. Obadde ki? Bali bakuwayo ku busente nogamba sente meka ennyingi ze baali bakuyeko mu kyalo eyo? Mu kyalo kyera guyinza okuba gwalinga mutwalo kuba kati nze nakolanga gundi nakolanga ennyimba ezo naye nga bwe ntuuka nga time ekyaliwo nga nkola comedy nga nkola comedy comedy oyo wampanga ne bakuyira amazzi ne bakuba emiggo ebisapatu ne bakuba emiggo kati yamba biki biki. Nze comedy nakamuvaamu nze ne Masasa agenda okukola prison abwino wekomera nga comedy mukolera ddala ngera nensiiga gundi nenja nenkola comedy awo. Osinga zanyanga bakadde wasinga zanyanga ni mu comedy? Nasinga zanyanga bakadde n'oyo wakalali oyo ne namuzanyanga. Nga wesiga bikyoko? Wafunanga eddagala ly'egundi nerisiiwa eddagala ly'amannyo. Kati jjukira lyo ne bw'otuuyana terivaako naye bw'osiga kuba mu kusooka twesiganga pawuda oba evvu era ojja n'evvu lyo mu kabaagako. Era ddala era ng'ojja n'evvu lyo ofunayo akaveerako n'oteeka n'opakiramu evvu lyo eryamanda oba eryenku eryamanda ng'olijje obadde ki naawe nku kati ng'olisengejja otya? Ate kulisengejja nga bw'olijje mu kyoto kasita olijjayo eri mu kyoto bw'ofuna akatimba buno obw'ensi ng'olissaamu ng'okuŋŋuntamu gwo Yali wansi. Tuba comedian ekitiibwa, bro. Mwana. Tebakola nga bimullo byerala nnyo. Nze nga nzannya sunya enjawulo y'obufumbo. Ogamba wewa asajja bazannya, nga nzannya mpanga, naye nazannyanga nnyo ebintu ebimpeesa ssente, nga mmanya kati mpanga bana bamukuba ajja kumpeesa ssente. Baligamba bba amagezi nga nzannya wenfunira mbu comedy. Kati twazannya comedy w'akafeero okusiba omulambo salo kitaayo. Walumba ezaaya. Naye nze gasikiriza kunsibanga mulambo. Kati zemba Okaaba. Wakaaba nga nesansabaga, naye nga munda mu mpale namu akasabo kasalaba omulaba azibiza zibiza nti bajja tulaba ng'ateekayo eno mangu. For sure. Gwe wazanyanga naye ng'obazibiriza bajja tulaba, kumbe gwe nga nteeka mu ngatto. Nze nga mpala nnyo wenfunira, nafunirawo ebisapatu kaba bikubenze. Awo si wafulumya akayimba ka Bobi Kiwaani? Ebiseera ebyo kati nze nga nfuna nnyo, nfuna nnyo obuntu obuliko ssente nga bwenzannya ko making sure nti atisi bwaba batuwadde gumu kitundu oba ebiri, atisi kankubeko 5, zino nazo ojje tuzigabane. Naye ngwedde olinako ezizo bazitaddeyo dda mu nsawo. Kasanga akasente zijja. Nesasabaga nina amaanyi, mbanga akeberamu nensooka nenzijjamu nenfuna wenteeka awo nenyongeramu amaanyi. Amaziga gano gaali nga kadage mwakabanga ku stage? Amaziga anti katulaba akati bwe wesiiga gundi eyo Colgate, jjukira abalagala mu maaso, ate buli wokyona etala nga ekubyemu bweti akulukuta. Kati wakulukuta nga genda mu maaso okaaba ebyaddala, oba si ekyo ng'ofuna loobu, kati ng'omusigako wano waggulu kuki ku liiso. Kati walaba tokaaba nga gaganya okujja nga yofuulanga yetakola bwoti nga kati ng'oyisaako wano eno bwoti, jjukirako kabulira nga liiso oba olina okuleeterawo egundi amaziga. Manya emboozi ya Junior Sa mboozi mpanvu. Tulina okudda tunyumye ku y'abasezi, tulina okudda tunyumye ku ngeri ebabongeza ssente mukyalo eyo naba nga awakabinyo. Katuddukemu ko speed. Ovaayo otya omulundi guno ogusembyeyo jesite otandika okukuba endongo? Guno omulundi ogusembyeyo nvaayo nti kati nzija nalunda ente zange, ente ebbanga eriwera. Kati nzija ntandikira awo awo Ganda, waliwo kaluumu. Eganda ate wano otuukawo oti? Anti kati bwe najja bwe nti nga nempetera awo awo mukijja ku kijja eno ku masitoowa awo. Kati ntandika okubuuza ku nyumba biki biki biki. Kati nfuna akayumba awo kali kali jjukira nga siina mufaliso, nga sina wadde kiwadde ki. Mpozi essuuka gye najja nayo. Wajja nesukunayo oguzeyo kasawo? Ah, ah, kaveera. Nze Kampala najingira na kaveera, kasimanyi oba nigivaamu. Ate kati oli superstar, tokyasagivaamu na kaveera. Obadde ki kati munnaayo tandikira kati akayumba nkasanga awo munda, waliwo ekyo, waliwo ebimwanyi awo oyambukanga ewona ogundi ono simanya yani akola ne Suna Ben Kayibanda. Kayibanda. Kati akayumba kali awo munda, naye nga katini nnyo, si kanene, katini nnyo. Okapangisa? Kati nkapangisa. Mu ku sente meka? Gwali 5,000, gwali 5,000, naye nga sina kadomola wadde ebbaafu, mpozi essuuka n'engoye. Kati omukadde oyo yafa n'okufa bambi, nampa nga ku bintu bye. Kati olwo naye nga nze sina mulimu gwonna gwonna gwengenda kukola. Kati nakolanga nga nzija nenkonkona, negamba, "Eh, gyebaleko munaaye, nze nsomba kasasiro." Kati nga nfuna ewantu obasa kasasiro, nga nzija nenkonkona nga mune ntwala kasasiro biki biki, naye kino ekisawo nkitwala, olina olinayo kasasiro? Oyo nagamba, "Eh, ninayo." Oyo ntwalira mmeka? Kati ntwalira bweziti bweziti bweziti. Nagamba, "Eh," nomugamba, "naye mba nina abantu benkyakolako eri wansi, ngenda kujja olweggulo." Kati olweggulo gwomanya kasawo kyetika bwoti ngaba ewali akazikiza. Wokiteeka. Wefuula wefuula nga omuze newegolako bwoti, ositukawo ogenda nokirekayo. Emiggo egyandikubiddwa nga bakutte KCCA erwana kujjawo gwe, kumbe wooteeka. Bwoteeka bwala ebbali w'ekikomera, wefuula nga awummuzaako. Kuzanyira ku muntu wa kabi oba tomanyi oba gyavudde. Tomanyi mwana gyavudde, mwana tutoba. Nkitegeera, bro. Tutoba. Osombye kasasiro awo odde mu Osombye kasasiro awo ne ku Jenina awo wonna wonna. Kati Jenina waliyo eyo wansi eyo waliyo amazzi gye gayita eyo. Eh, mu lusaalu. Eh, mu lusaalu. Kati nga gye mutwala biki, muganda wange. Kati awo kati ntandika mpola mpola, mpola mpola. Olw'endongo ogiyingira ddi? Olwo kati ngaawo ebbala ze Kampala sizima, tewali bbala gye mmanyi. Tewali bbala gye mmanyi. Naye nga jjukira kati nalina kalediyo kange kamanda abiri. Ova nako mu kyalo? Kati nga nteekateekamu ne mpulira obuyimba kana nange nengenda mpola mpola nga ngoberera, nga ngoberera. Ah, tandika bwentyo bwentyo. Kati awo nzija awo ku Meeting Point ngaolwekuba biki, mbeerabeeramu, sasulayo sente, nobeerabeeramu, nobeerabeeramu. Ah, tandika mpola mpola nange nebane nange nkola comedy, biki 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 biki. Mwalimu ba MC sebo nga bagyewulira. Obajjukira amanya tubayiseemu eggaali bakitegeere nti naye nedda oba wakabi kwewenyeso omuntu aba wakabi. Oba wakabi, naye mwana bakyali batumenya, ne oba wakabi ne bwojja gwe ngomanyi nti wange oli wakabi. Omwana muwe opportunity. Bazoleya maama. Naye bali bakuzolezaako esite wano. Olaba nakati otuuke. Ne kati bakyazoleya. People babulayo gwolowooza, tebabulayo. Kati waliwo nenankulabye wali awo awo ng'ogenda nga ku muvulo awo, waliwo ekikirabu kyali awo nga kyakasubi awo, side zaawo, naye kati kyeka kati bagijjawo. Nkitegedde. Kati naawe nabo ngendawo nga nkola comedy biki biki, ng'olwo nina akakanzu, nina engatto eyayulika kati nga nga byokoleramu comedy. Ani yasooka okuwa omukisa kwezi zonna club zewagendamu? Club zonna, Meeting Point nakolewo comedy, naye nakolewo emirundi gyali kireka nga ebiri. Nga bo tulina abaana baffe, kakyegamba. Naye nga bakufuwa kasente? Ngaera munaye kati comedy gwe nakola nga jjukira nze gwe nali manyidde eri nga omuntu okusaasira balina kumala kuyiira mazzi, ngaate bantu bagala stage yabe kola ki? Kugiwako mazzi. Ah. Nebitabuka. Nebitabuka. Nga ngolaba abantu kibulamu kino, ekibulamu ne Jenina eyo, ne Jenina eyo. Jenina ebiseera ebyo yali yamaanyi, yali ekola. Ne Jenina eyo mpola mpola awo kati bankuba nkuba, ndaba ntandise nange okukola ki? Okulwazaamu. Kati waliwo ebidongo byali bya Ssaalongo, bamuyita Munnamasaka. Mumanyi, yaliko ne manager wa Lutalo. Aha, kati era Mubende. Ofisi yaabwe eri side zeyo eri Mubende. Mumanyi. Kati mwalimu omwana yali bagamuyita Bukyamaani, bumpi buli awuzanya comedy, simanya Paloti nga si Paloti ono, beyita bweyisi. Kati awo mbalipira oba sijjukira nagye nabasanga oba gwali mwoleso nga guli awo Nabweru. Kati mbalipira abo, mbagamba nze nkola ennyimba biki, nze era n'ebiseera ebisinga nze nkulidde woyo Saalongo. Kati awo awo wona wonna endongo ngitandika na Saalongo. Jjukira bo bakubanga emyoleso, bwe bava mu myoleso nga bakuba zituwa, bakuba ebiveera. Ajja jasi n'agira, jjukira ye wa disco y'amaanyi. Ate ye ng'ajja ntusiba ekiveera. Awo ntandika endongo bwentyo bwentyo. N'ogitandika. Ntandika endongo. Ng'oyimba era ng'omayiminga nga okola ne comedy wo. Nga bwenkolako comedy ye gwe nakulembezanga, nga ne bwetamba kuyimba naye nompa comedy. Ng'omanyi ojja solooza. Nja solooza. So mukoze group eyamwe awo? Kakati group yali mu baana ba karaoke, kubanza ebyokuza naye sibisobola, nga bakola bu group bwabwe. Kati nga waliwo akagundi ako kali awo, manya okuddako malaalo, laba ekintu gwe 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 kibadde ebbali, simanyako Kastebo n'azirika. Simanya muyiga, simanya muyiga okulya, simanya omuntu nalya kino nalya kiri, simanya tulaba, simanya amagye gakola gatya. Kati nga akatu ako nga tubakayandira kuba kaliko sente, ng'omuntu lwakawulira sente. Kati waliwo bukyamaani oyo abita bukyamaani, twakayaniranga nnyo. Ng'era ofuba nnyo okole mangu pulogulaamu ng'okasookemu. So Ene sente zino meka zibayi bakufuye ku gundi noga ezo zaali zirimu nga zikola. Site esite asijja kuba kati site comedy site waliwo namukolako emitwalo bajalo 7 ku stage. Ku stage. Wawulira otya? Anti kati era kati nga bw'obimanyi kati ogenda kuva ku stage MC ayagala, DJ ayagala, buli omu ng'ayagala. Kati ogenda okubalabalamu bw'oti ng'osigazza 3. Nga waliwo n'obanyiza ekiwaya kiwaya awo. Oyo bajjirako n'okwejjirako wali eri. Kasooka okusajja bw'oti nga bajja. Mwana, mwana okikube, mwana, odda nkulimu. Odda nkulimu sokoleti. Naye ba MC mutama. Bale ba MC. Odda nkulimu n'afuuka odda nkulimu mwana. Singa sinze tewanzifunye. Naye omugamba, nno kituufu nno. Kituufu, akuwa enkyo oyagalira akuwe. Anti. So okikubyawo kati yatukuze ova otya mu comedy okuyingira kino ekisaha? Anti kati ebiseera ebijjukira ba Bobby nali maze okubategeera nga te siyasobola kubiwa olw'ensonga bandaga embwa. Kati ne ŋŋamba wayi naye nga neegomba ekintu kyabwe. Kati ebiseera ebyo babateekerako zishe ez'amaanyi ne kati ebyo byali byayitako already. Kuba ebyo nabiwulira nga nkyali mu kyalo eyo. Kati nzija e Kampala ng'olwo tukuba eyo ndo kati nengenda nga nkuba ennyimba ezo, ennyimba ezo mpola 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 mpola. Jjukira nga akazigo kange zinakola ki? Nakaleka. Ate bwe balaba kyaleka emyezi 2 nga sikomawo. Ne bakamenya. Ne bakamenya, ne bakolamu eno, ne bateekamu ebyabwe. Ne nga temulimu ki? Temuli kirimu. Kaze ne ntambulanga naabo, ne ntambulanga naabo, ne ntambulanga. Ab'ebidongo. Ab'ebidongo, tukuba wano, tukuba wali, tukuba wano, tukuba wali. Tugenda eyo. Mwagendawo? Ne tugenda eyo Mutukula eyo. Mukuba kaalo kaalo. Kati Mutukula gye nsanga Genesis. This square bagiyita Genesis. Masaka. Ne nva ku Genesis ne ŋŋenda ate ku Viba. Viba yali y'amaanyi e Masaka. Nakati y'amaanyi. Nakati kyali y'amaanyi. Ne nva ku Viba ne ŋŋenda ku Homeland. Zonna babaze Masaka. Kati awo ne batandika okunzibula amaaso. Kati jjukira ye wa Ssaalongo. Nali nfuna 5,500. Buli show. Buli lw'olinnye ku stage, lw'okoze. Naye ng'olumu zigazigaana. Kale kati abeeyo nenda banga ate bampa kuba ku ssente. Kati mugundi bali bakuwa mmeka? Ewa. Eri nga tunatugenda mu Viba. Genesis. Genesis yali empa 1,000. Buli lw'olinnye ku stage. Kati Then Viba. Viba nawo gumu kitundu ku 1,000. Then Homeland. Homeland kate kati yo gye nasemba ng'olumu bampa 3. Naye nga, kati nga bampa 3 naye nga baaba. Nga okikubye ng'olaba kikola. Nga ngamba ne bwe sidda Kampala. Kasita eno bampa ekyesatu kyange kibeerawo. Gwe ng'okimanyi. Era omanyi emboozi eno tujja tulina okudda tunyumye emboozi ya simanyi tunyumye emboozi yakujja mu Viba, okudda mu Homeland ate mu Genesis then Nze kyo emboozi y'abasezi nze okuva bwe nasanga omusezi n'omulambo. Yeah. Gundi omusezi n'omulambo. Olaba bino ebintu bye twogera, abasinga jasi bagamba oba jasi Susudiya mbu sudiya. Naye ffe tuba tuva mu ndongero eyo. Gwe tya omusezi yeetisse omuntu tomutyanga. Naye tya omusezi atambuza omulambo. Nga gugenda kubuuka bubuusi bwe guti. Oba wali okubiddwa? No jasi ye aba n'akati. Muganda wange ebyo biwanvu. Bw'oli oyagala nja kutwala nkulaga. Tewali kwogera twala mu basezi. Kugambye Tujja nti tujja kukola, tujja kunoonya omutume planet. Tumutwale agulabeko. Yakuyimbako. Amutwale agulabeko ebyallo. Abasajja bakola emboozi. Omusajja yajja erwamata awo, n'aggyawo omulambo. Bayitawo mu kikajjo era bw'otuuka ekibuga awo, n'obuuza Oyagala omukolo gwo ogw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabi ku bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino 07 02 14 125. Oba 0 755 3 1 7 3 1 oba 0 777 0 23 4 0 5. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi, ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.